Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tulaba engeri gy'osobola okubeera ng'okolamu Kenyan bhagias. Bwe guba gwe mulundi gwo ogusoose ku channel yange nkwaniriza teweerabira kubeera ng'osubscribinga. Ngenda kubeera nga nkozesa gram flour, nkozesa amagi, baking powder, omunnyo, paprika, obutungulu ne green pepper. Ku vegetables zino osobola okubeera ng'okyusa vegetables n'okozesa ku carrot, osobola okubeera ng'okozesa ku spring onions, ku coriander. Vegetables all in all kyezikola kubeera nti oflavoringa bhagias zino zibeere ne taste eri different oba zibyongereko okubeera flavorful. Kyekimu ne spices nti nazo osobola okubeera nga ogattamu ka black pepper such that bhagias zo zivaayo nga zirimu akakawirira akatonotono woba okaagaddemu, oba just n'okozesa munnyo gwokka, naddala w'obanga kaŋŋambe okola ng'abaana tewandiyagadde kubeera ng'obawa kintu kirimu kaamulali, osobola okubeera nga just ogattamu bugasi munnyo gwokka. So oluvannyuma lw'okubeera nga tumaze okusala vegetables bulungi nnyo mu bu-pieces obutonotono, beera ng'ozigatta mu bawero, obeere ng'ogattamu ne ingredients ezisigadde zonna, omunnyo, baking powder, gram flour, byonna obeere nga otabula. Then tugenda kutandika okubeera nga tukozesa amagi, nga tukozesa limu ku limu nga bwe tugagattamu nga bwe tutabula paka tugenda kutabula paka nga ddo eno emaze okubeera nga ebeera so soft ng'eflowinga. Atamanyi Kenyan bhagias zino bwe bundaazi bwe baalinga batunda mu paaka enkadde nga babutundira mu envelope enjeru. Bwalinga bundaazi nga buba butono naye nga buba so spongy ng'ate buli so soft. Omusajja yajjanga awo ng'alina akagaali ke nga mulimu already nga yabutadde dda mu envelope nti like ogamba bugambi nti either njagalayo wa bbiri wa mmeka, n'abeera ng'akukwasa. So nzijjukira maama wange yabuleetanga nga buli so soft nga buwooma naye nga muli like neebuuza oba babukola batya oba abuggya wa. So kasana findinze out recipe yaabwo ne nsalawo okubeera nga ngisharinga nammwe nti wayinza okubeerayo eyo abwetaaga oba eyabuwoomerwa nga nange bwe nabwagala. So obeera ng'ogattamu amagi obeere nga otabulamu. Tugenda kubeera nga tukozesa amazzi amatonotono okwongera okubeera nti ddo eno tugimakinga so soft. Singa amagi g'oba okozesezza gatuuse okubeera nga gaggwaawo nga ddo tenaba kubeera nga ebikaminga soft, kozesa otuzi tutono oyongere okubeera ng'otabulamu. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified buli lwe mba nga mpostinze vidiyo empya. Buli lw'omaliriza okubeera ng'onyiga ku notifications, beera ng'onyiga ku all notifications nazo zitaninge on such that tomissinga out ku vidiyo yonna. Oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'omikisinga nga ddo eri so soft nga bweti bweri, beera nga okombako ku spices n'omunnyo owulire nti buli kimu kyonna kinoze bulungi. Oluvannyuma beera nga ogireka ddo ebeere ng'erestingamu eddakiika 2 ku 3. Then funa paani bulungi nnyo gy'ogenda okubeera ng'osiikiramu, oteekemu butto amale okubeera ng'asiika bhagias zino. Ogenda kubeera ng'omuteekamu, oluvannyuma butto kw'omanyiza nti naakyamuse obeera nga ofuna engeri y'omulawo oba ekintu kyonna ekiri wooden n'obeera ng'oteekamu muli mu butto nti singa olaba nga bubbles formings around ku ekyo ky'otaddemu ku kalawo ako, kiba kitegeeza butto ali ready. Tandika okubeera ng'oscoopinga bhagiya ono nga bw'oteekamu mpola mpola, weewale okubeera nti akusamukira butto okubeera nti akwokya. So okikola mpola mpola nga bw'ospacinga. Then bhagias zino ogenda zirinda zibeere nga zonna zitandika okwesiika. Side emu singa eba emaze okubeera ng'ebrowninga, beera ng'ofuna akantu konna ky'okozesa okyuseemu ne side endala esobole okubeera ng'ebrowninga. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tuziggyamu tuzidraininge, then zibeere ready okubeera nga ziriibwa. Osobola okubeera nga zino zipreparinga mu Ramadhan naddala awo mu kisiibo n'obeera ng'ozikola nga starter wano omuntu nga twakasiibulukuka. Osobola okubeera ng'ozikolera abaana nga ku weekend w'oba osiibyewo ne bazinywera ku caayi oba olw'eggulo. Bhagias zino alabika ekiri nti zirimu vegetables tezilastinga bbanga ddene, so ziyinza kubeerawo nga Saturday na Sunday.
ya tezisobola kubeera nga zisukkawo kuva ku olwo olunaku kuba ziba zigenda kwonooneka zitandika okubeera nga munda zifuna ne simeera embi. So tozikola nti nno zibeere nga zibeerawo okumala ebbanga eddene, zikole lunaku lumu 2 zibeere nga ziggwaawo. But ziri nnungi nnyo, abaana bazaagala nnyo ate ziwooma nnyo singa oba ozigasseeko dipping sauce. Like zibeera so soft, zibeera so flavorful. So bwe guba gwe mulundi gwo ogusoose ku channel yange, please teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes. Mumpe feedback. Neeyanza nnyo mwenna abasharinga video zange, mwenna ababeera nga mukomentinga, abampa feedback, ababeera nga mugenda mu maaso nammwe ne mubeera nga videos zino muzitryinga out ne zibakolera ne muzaagala. Neeyanzizza nnyo. Sauce ono namupreparingako dda, ngenda kubeera nga link ngibalekera mu description box. Ono sauce mulungi nnyo, awooma, like wa green bulungi nnyo, ali so rich ate nga ali oil free, like teweetaaga kubeera ng'okozesa buto okubeera ng'omukola. So ali so healthy, osobola okubeera ng'omukozesa n'obeera ng'omwenjoyinga. Thanks for watching. Until next time.